mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Sega mulishiti, kebanya gani. Kitalo nyo, kitalo dala, echa, honorable, Kato Lubwama. Amauli nega neno, amisa chisema kura, papa. Ngeze maso nukube ranga postinga, ranga kungu baga, ulukufa, kwa honorable, Kato Lubwama. Oluvanyuma omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko nina agena maso nokubera nga akakasa amawulire ganeno. Kale bw'okiwulira nti no Kato Lubwama oyinza okulwawo kikkiriza nti na afudde olw'ensonga sindi afudde accident sindi bamukubye masasi sindi ki wabula afudde kiwatukira ono gye buvuddeko emabega. Era abadde akola interviews ne bannamawulire ab'enjawulo ng'alaga alina ekivulu ky'agenda okuteekateeka awo ku Serena Hotel. Kato Lubwama ono abadde muntu w'abantu nnyo era mujjukira awo mu kisanja ekya 2016-2021 ono yavaayo n'akiikirira abantu ab'erubaga South mu lukiiko olukulu olwa Uganda. Yajja n'enkola ye ng'agamba nti nze bansinika mu paramenti kulya era mu kisanja ekyokubiri mu bamumira akalulu yagamba nti kiri najja kulya kati kineeno mu nzize eyo tulye era ng'ajjira ku mulamwa ogwa solida. Mu mbeera bweti Kato Lubwama amanyikiddwa okuba nti nno ettafaali erya entertainment industry abaddayi na chinji kyaliyongeddeko. Ono yakola koko ku radio ya CBS era ngakola program ya Kaliso Liso. Akoze obulango bungi nnyo obw'ebivulu obw'ebyokunywa obw'amataka era nga mwatu watula mu kalango owulira ddala talent eisufu okuzaama. Ono era muyimbi era muzimu ennyimba ziyasembye yo kuyimba kwe kuli oluyimba lwe bakoze remix ola chai wenjaye. Kato Lubwama amwatu era abadde muzanyi wa mizannyo era nga alina ekibiina kimanyikiddwa nga Diamond Esembo. Ono nno yalinako theater era nga eri awo ku Martin Road eya Royal Theater. Ate era Kato Lubwama ayomu kuba badde batadde ettafaali eddene ku bannamawulire mujjukira TV eyali Believe TV onagenda maso n'okubeera nga ajigula era n'agifuula B24. Kale industry eya entertainment ne industry eya amawulire bafunye ddibu ddene nnyo olw'okufa kwa Kato Lubwama. Kato Lubwama bw'atayogera ku industry ya kuyimba abadde awa bannamawulire content nga y'omu ku bantu avaayo n'akola interview negenda viral n'esaasaana buli muntu n'agenda mu maaso n'okubeera ng'ajulira. Ate era y'omu ku bantu abeerandizza bokka era nga mu njogera ye alaga teyeeguya. Kale byebimu akubikwata ku Kato Lubwama alisa abaana naye omu ku baana abasinga okumanyikwa ayo Conrad. Kitalo nnyo kitalo ddala mutuuze abadde awangalira awo mutundwe nga yewali amakaage era mu butuufu sijja balimba erudibu ddene nnyo mu ggwanga byobufuzi abaddeyo mu bannakatemba nga gyali mu bayimbi nga gyali ye muntu abadde akola ebintu eby'enjawulo nga byonna ali successful. Nonno omwaka oguwedde ono yagendako ku kitanda era nga mulwadde nnyo basinga obungi ne balowooza nti awo tajja kusimattuka. Kyamukisa mulungi Katonda yasobola okubeera nga amwongerayo paka ekiseera wamujjudde mu bulamu bw'ensi. Siyinza kubulira nti buno bwe bulwadde obumuse oba kineeno oba kiri eri katusooke tulinde tulabe kinagenda maaso
tuleme okuteebereza. Erono waliwo era omulundi gwe yagenda maso n'okubeera nga abantu bamusondera ssente ez'omutima ne bakuŋŋaanya ssente akawerako amunnange era n'agenda maso n'okubeera nga afuna obujjanjabi. Kirabika abaddemu n'obulwadde munda obutannamanyikwa. Naye katulinde tulabe kinaagenda ddala okubeera nga kibaawo naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Honorable Kato Lubwama. Tusaba Katonda amuwe ekiwumulo eky'omulembe ate era amulamuze kisa. Nze Siga wa Mureshidi.